Kale, omuzanyo gwa climaxi, gwe gutadde abantu ku bunkinki. Njagala okubuulira amazima guno omuzanyo bwe tuba tugulaba, tetuseka. Tewali alaba muzanyo gwa climaxi nga aseka, wabula tulabira ku bunkinki. Buli omu ali ku bunkinki mu muzanyo guno, ekitegeeza ebirimu byonna bikwasa ennaku era binakuwaza. Tugenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti abaami n'abakyala baliwo abasinze okuleeta ensasagge mu mukwano. Oba ntegeera bulungi ekibuuzo kyange. Njagala tukwate sayidi y'abaami, tukwate ne sayidi y'abakyala. Era nga twebuuza, abantu bano ab'ebirundi ebiri, abaami n'abakyala, baliwo abasinze okuleeta ensasagge mu mukwano. Okuba nti baguleesemu obutabanguko, okuba nti baguleesemu akakyankalano. Era nga tugenda kutunuulira abantu babiri be tuba tukompeyalingako okuwa ansa. Okusinziira gwe nga bw'olaba ensonga zino bwe zitambula. Tunuulira ku William kubanga y'omu ku baleese obutabanguko mu mukwano oba mu relationship. Otunuulire ne Josephina era naye y'omu ku baleese obutabanguko. Kati nkubuuza nti ku baami n'abakyala baliwo abasinze okuleeta obutabanguko mu mukwano era baliwo abasinze okweyisa obubi. Baliwo abasinze okuleeta disappointment mu nsonga z'omukwano. Tugenda kuteeseza mu comment section. Mpe ndowooza yo ku kiki olowooza ku nsonga eno. Tugenda kutunulako mu nsonga ez'enjawulo mu vidiyo eno. Oboolyawo tunaaviira wano tujja kuba tulina kye tufunyeemu. Neebaza abo bonna abakkiririza mu bye tukola, bakkiririza mu bye twogera, mwebale nnyo mwebalire ddala. N'abo abatannaba kutegeera biki bye twogera, nja kusaba Mukama oboolyawo abateekeko omwoyo w'okutegeera, bamalirize nga bategedde ensonga zino ze tuba twogera nti oboolyawo ziba zirimu amakulu. Naye nga nkugambye omulamwa tugenda kutambulira ku sayidi ki? Ku baami n'abakyala baliwo abasinze okuleeta obutabanguko mu mukwano, baliwo abasinze okuleeta ensasagge mu mukwano. Era ojja kutunuulira Josephina, otunuulire ne William, oveeyo ne ansa y'otubuulire nti sayidi y'abaami y'esinze okuleeta obutabanguko mu mukwano oba sayidi y'abakyala. Naye gy'owangaalira oyinza okuba omanyi abaami engeri gye beeyisaamu mu nsonga z'omukwano n'otuwa ansa yo oba abakyala engeri gye beeyisaamu mu nsonga z'omukwano. Naye nga kye tugenda okutunuulira olwaleero, tugenda kutunuulira ku bantu nti omuntu nga bwe nakugambye mu vidiyo ezaasoose okeera ku makya n'akunyiiza nga ggwe waalibadde onyiiga kyokka ye n'anyiiga nnyo. Ekyo kinkwasa ennaku, kimbuzaabuza, kindetera mutima okugamba nti oba abantu Mukama bwe yali abatonda yabateekamu ki? Nenkera ku makya ne nkusobya muganda wange. Mu kifo kya ggwe okunyiiga ennyo, ggwe gwe nsobezza, ate nze akusobezza ne nyiiga nnyo, ne nyiiga nnyo, ne nkuwalana nnyo. Gano ge mazima amatuufu. Mu bulamu bw'ensi eno, abantu abatusobya, abantu abatukolako ebikyamu, abantu abatuzzaako emisango, bamaliriza nga batukyaye nnyo okusinga ffe bwe babasobezza, okusinga ffe bwe babalumizza mu mitima. Simanyi lwaki era sikitegeera lwaki nkyakyebuuza mpaka na buli kati. Kubanga ensonga eno bwe tugitunuulira, tugikwanaganya ku mwannyinaffe Joseline ne bbaawe Douglas. Douglas yali alina okunyiiga ennyo ku kikolwa kya mukyala we kye yakola. Era Douglas ye gwe twali tulina okulaba ng'akutta obwambe, ng'akutta emiggo, ng'akutta obutwa, ng'agezaako okutta mukyala we, kuba kino kye yamukola kinene. Naye kikwewuunyisa nti ebintu biri upside down, ate omukyala ye yanyiiga ennyo okutuuka okukwata obwambe okwagala okusala omusajja. Naye nja kusaba kino alaba ebigambo bino oba mpuliriza yonna gy'oli, nti mu nsi muno bwe tubanga situnnaba kusalawo kyakkola, tusooke tusika omukka munda then tugufulumye bweru. Era tusooke tutwale ebirowoozo okumala eddakiika nga 10 oba eddakiika 3 ng'ofumitirizaamu ku ekyo ky'ogenda okukola. Tuleme kukkiriza busungu kutufuga, tuleme kufugibwa busungu. Ebiseera ebisinga buli lw'osalawo mu busungu omaliriza ng'okoze ekintu ky'ogenda okwejjusa. Era nja kukusaba, bw'oba ng'olina mukwano gwo gw'omanyi ow'emmizi ng'olina ekizibu ekikutuuseeko, gezangako okumugamba. Kino kijja kuyamba okudistractinga mukwano gw'ebigambo by'anaakugamba biyinza okuyamba obutakola nsobi gy'oba ogenda kukola. Ebiseera ebisinga tusalawo mu busungu ate ne tusalawo bubi. Obusungu buno tewali alina komo ku busungu. Naye osaba busabi Mukama Katonda n'akuyamba okuba nti osobola okufunga obusungu bwo. Mu nsi muno akaseera katuuka nga tewali alina komo ku busungu. Buli lw'obeeranga ng'onyiize, gezangako kukwata egirasi y'amazzi oginywe.
gezanga kukwate jilasi ya mazo jinywe. Kine chibade chukuli kumutima wanunga chukukute. Oburi yao ujakuli danga chikili dampola ampola otoburo kuki. Na ye obusungu. Butu vuga ne tukole ebintu. Oburi yao ibibe danga simitufu. Obusungu. Butu koze senso vii. Ngatuna baku kola chintu echi chote kateka kola. Oburi ulida amanyi. Kakuwaga. Oburi ulida chogendo kola chetitufu. Na ye muganda wange kastoma lo chikola buti. Wote gerilanti obusungu wanimbie. Nebo nkoze senso vii. Tewali ali na kukomo kubusungu ze chinonja kukubulida na ye omuntu wefuga wefuzi weka. Mu second zezo zogo kute echintu ngogenda kuchikubu omuntu. Mukama buha kuyamba no sikamu emabega. Niwero goza mno gamba chino chengendo kola dala. Chigenda kuvamochi ahongo chita. Nga tochikola. Na yaba ntu wabasinga vambi vama lidizango obusungu buba driving ze ne buba kozesa ensobi. Obusungu chintu chizibu nyo. Obusungu chechintu echiinza. Okumaliriza nga chikutade mo shit. Atenga tochi alinangeli juinza kujijamu. Wavulanga wajiingi demu. Na ye chikuru mubi onatu gezenga kuwa kwe kwa samu kama katuunda. Awali katuunda. Bulichimuchi soboka. Echisera chonapo vadenga wiga hindi na mkama katuunda. Anti nyamba. Onunga mi mubi intubi yengendo koroboli ya wabitali bitufu. Ngogendo kweba kango zukuse. Olamboge za kubute kamikono jamu kama katuunda. Kubanga katuundo ya avera na awe. Akasera ngu olemere dua. Akasera ngu busungu bukufuze. Au katuunda wako leda. Na leta malaika we. Na kuzamu moyo wako tegira. Mkasera akongo busungu bukufuze. Mkama katuunda vaya kuteka kwa malaika zi kutambli dako. Njagalo kutegeza waliwe sawa jetutuka munga tochi ayita katonda. Nga tochi asobola kuyita katonda. Wabulanga chikusu seko. Ngogamba kati mufumita. Ngogamba kati musala. Ngogamba kati mukuwa. Ngoswakide. Akaseda ako katonda. Wakolera. Malaika webelera wo. Nekubuzabuza nekudistractinga. Na yeto suvi nanti mukama ajakubeda na hawe. Ngechisera chonoba deto mutegida. Tosubira nga kukowola katonda mukaseera akazibu ng'ogenda kuba nti okola ekikyamu akujjukire katonda abeera wamu n'abo abamukkiririzaamu era nti akola ebyamagero. Omanyi buli lw'oteeka katonda mu nsonga zino byonna bye twogera byonna bye tukola katonda yatukkiriza nange gw'olaba atudde wano mu maaso go. Singa si mukama katonda n'alibadde situulawo y'ensonga lwaki buli kiseera tulina okumugatta mu bye tukola. Tubadde ku nsonga y'abantu nti bakeera kumakya ne batunyiiza ate ffe mu kifo ky'okunyiiga ennyo ate bo ne banyiiga nnyo. Mu video zange zaasoose nawadde ekyokulabirako nengeza ku bannyinaffe abava ku Uganda wane waboobwe ne bagenda okukuba ekyeyo. Bambi babeereyo bakazi batu ne basajja batunga batakabana ne basindika obusente bwabwe ne butuuka e Uganda akaseera ne katuuka ne bakomawo nga bamanyi bazze kulya ku ntuuyo zaabwe. Tubiraba ku maulide, tubiraba ku radio, tubiraba ku social media. Mukazi watu nako mauba musajja watu. Beya wa sente nga baziria. Na in process ye yokubanja sente ze bana abantu manje baba bakola, baba luwana kumujjawo, baba agala kumutta. Watu kino okutta omuntu, kitegeza omuli nako, obo muina ko busungu bungi, obo muina ko obukyayi bungi. Okitegedde gwe yali baddanyiiga nannyini ssente eyali baddayisibwa obubi ennyo bambi ate bano abaakuliira ssente bo ne bakulaga nti ate banyiivu nnyo tebaagala na kukulabako ng'okyali mulamu. Yensi mutambulira yensi mutuwangalira ife abafirika mukama teyakoma kututonda nga tuli baddugavu wabula yatuwaamu n'omutima ogw'enjawulo obuoli awo ogutegeera obaŋŋambe nti ya simanyi kigambo kyenyinza kozesa era toyinza kunnenya kubanga nange ndi muddugavu ndi mufirika. Togama nti obo yogerera abaddugavu binedda. Njogere eki ekituufu ekiri mu ffe. Tulinamu omutima. Omuddugavu gufaanana ng'omubiri gwaffe. Kubanga omuntu aba yakuwa ssente ze ozimukuumire ne zikusobako. Mu kifo ky'okukomawo n'omwegayirira. N'obeera mukkakkamu. Naye ate gwe n'olaga nti onyiize nnyo. Toyagala kumubuuza, toyagala kumusisinkana. N'otuuka n'okuba nti omugulirira bamukole kikyamu ku ssente ye oba ku maali ye. Yensonga eyo esinga okunta kuz'omutwe ne neewuunya. Tulina incident egenda mu maaso ey'emikwano Samali ne bakwano be. Ekyo nakyo kyatuwaamu eky'okuyiga nti mikwano gyaffe gitwagala tuli wansi. Tokeranga ku makya n'olowooza nti bw'onoosituka gwe n'obeera n'omusajja nga yakuzimbira kalina ng'obeera mu kalina nti bakwano bo bajja kusanyuka nedda. Era mbeera mbagamba bulijjo nti emikwano tulye najo tunywe najo naye tubeeko n'ekkomo ku mikwano. Lekera awo okusitula bakwano bo ng'obatwala mu kisenge kyekyo amatiribona ky'osulamu. Obalaga ekitanda ekinene bwe kiti
6x6 mukazi watu asula kunya kunya gwo musubira kubera musanyufu nga gosula mu bulili bwotamalayo mu busula mu abantu babiri temubumalayo kuliko pilo mukaga ye alina kapiro kama musubira kubera musanyufu olina smartphone ya inakasimuka amapesa Gorowoza abera bulungi akulaga enseko wano naye nga abasi musanyufu naawe munno omugamba ku akawunti ko inako milioni 10 tomaina kya zikozesa gorowoza anabera musanyufu naawe ebiseera ebisinga ffe tweretera ebizibu ffe twebikkula tubeeko ne byetwesigaliza emikwano yesi tugibuulire naye tubeeko ne byetwesigaliza si buli kimu nti olina kukibuulira mukwano gwo Yosefina yali talina kyagenda kufiirwa singa teyabuulira bakwano be nti omwana wa Williamu era talina kye yafunamu bwe yamaliriza ng'akyogedde wabula yamaliriza afaafaganiddwa lwaki tobeerako n'ekyama kyo kye weesirikiranga ggwe n'ogamba nti kino ekyama nja kufa nakyo kuba mwaka sena nti olunaku lugenda kutuuka nga mukwano gw'oyo mwawukanye Ebyo byobadde omugamba byonna agenda kukwanika. Ebyo ebikulukuto byobadde omugamba nti nze nalwala ekikulukuto agenda kubijja yabikube wansi. Kubanga gye mikwano gye tulina ennaku zino naye musigala mugenda mu maaso ne mubuulira bakwano bammwe buli kimu oli eyo oli mu kukola. Akaunti yo wakatekako milioni zo 10 naye buli omu omubuulidde mukwano gwo nga bw'olina milioni 10 ku akaunti nga bw'ogenda okukomawo ogulewo saluuni mmwe mwereetera ebizibu. Mugezeko kubeda nemizi. Tolina kyogenda kufuna mungu obulidde abantu abo ate tulina kyogenda kufiirwa nga tobagambye. Banyinaze mugezeko okuzuukuka. Excitement eyo ebakozesezza ensobi nnyingi. Okukyamuukirira kubakozesezza ensobi nnyingi. Yosefina yakyamuukirira nnyo n'abuulira bakwano be nti omwana wa Williamu si wa Douglas bakwano be baamalirizanga be bamubbye. Samali nebo yalifunye obuzibu. Samali nebo yalifunye obutakkaanya ne Yosefina. Nga Yosefina tiyamubuulira nti omwana wa Williamu, Samali yali talina ngeri gy'agenda kufunza Yosefina. Yali talina ngeri gy'agenda mufunza naye yamubuulira ekyama ekyali kitateekeddwa kuba nti kyogerebwa. Musigaze ebyama byammwe, mwekuumire ebyama byammwe. Tolina kyogenda kufiirwa nga weekuumidde ekyama kyo ate tolina kyogenda kufunamu ng'obuulidde abantu ebyama byo. Teweesiga muntu nakugamba weesige mutima gwo gwokka. Weesige mutima gwo gwokka. Tewali agenda kukwagaliza kubeera bulungi. Buli omu ekyo ky'olina ayagala kibeere kikye. Buli omu ayagala abeere nga yali obulungi, buli omu ayagala abeere nga yalagira. Muve ku bantu, we mujja okufuna emirembe. Abantu mubalabe, sikugamba nti tokolagana na bantu, sikugamba nti tobeera na mikwano, emikwano beera najo, naye funa ekkomo ku mikwano, baako by'obagamba, baako ne by'otabagamba. Omuntu anyiiga nnyo nga yakusobezza, dhani gwe gwasobezza okuba nti onyiiga. Omuntu akutta olwa ssente zo ze wakwata n'ozimuula ng'alaba okomyewo. Omuntu akusuula eddalu, omuntu akusibira ku mawanga n'ogaana okukoma we waka olwa ssente zo ze wamuula mulekeraawo okubeera n'ekisa. Oli bw'anaakugamba nti mpola akakadde kwata emitwalo 10 oba 2 ogimuwe omugambe sirinaamu ssente naye ganaabiri nga kuwadde bubi. Mugambe ganaabiri nga kuwadde bubi omweggyeko akakadde k'ogenda okumuula kayinza okumaliriza nga kakusudde eddalu. Emiliyoni 2 z'ogenda okumuula ziyinza okumaliriza nga zikusudde eddalu ziyinza okumaliriza nga zikusizza. Muve ku bantu, muve ku bantu. Ekisinga okwawula emikwano kubeera kuwolana kwazika. Bwe weewala okuwola ojja kubeera bulungi, bwe weewala okwazika ojja kubeera bulungi. Yesi siganye kuwola. Jango mpole nga ndi ku groundi ngomanye emirimo gye nkola edduuka liri waliyo kimanyi nti buli lunaku mu dduuka omuntu nda mwaka kadde mpola miliyoni 3 okimanyi nti mu nnaku 3 oba mu wiiki nja kukuwa ssente zo naye oli eyo omuntu gw'owola ssente gw'osindikira ssente tomanyi na byakola akugambye ngenda kukola kino mu mwezi gumu ssente nja kuba nzifunye nzikuddize tobitegeera byakola otandika otya okuwola omuntu ssente kola omuntu wola omuntu ssente gwe mukola omulimo gwe gumu Wala omuntu sente gwe muli connection, wala omuntu sente gwe mulabagana. Ayina edduuka wali, nawe olina edduuka wali. Byakola obimanyi, ojja kumanya w'ogenda okumuggyirako sente zo. Naye muleke kumala gawola sente, abantu zigenda kubafaako. Zimulemerera Uganda yatabuka business tezikyatambula. Mu kifo ky'okukwatibwa ensonyi agambye nti omusajja yampola sente ze ne zinfaako, omukazi yampola sente ze ne zinfaako, obusigadde waagenda kubatwala mu basawo okukuloga okukusiraanyiza eyo, okukusuula eddalu. Kati nga lwaki
mwekumira kasente kamu ate muletirawe bibyo kuchamukirira mbo mwagala mutandike business nga temuliwo yes waliwo abazitandise ne ba succeeding ne babera bulungi na ye batono enamba ntono abafunyemu abasinga abatandise business nga tebaliwo bagudde bafiridwa twagala okufuna amangu twagala okubanti tufuna amangu kuma sente zo ojja kukoma wokole sente bwezifiira mu mikono gyo kibeera better than sente okufiira mu mikono gy'abantu abalala kubanga kijja kuluma nnyo wategedde ensonga yo muganda wange sente bwezinaafiira mu mikono gyo obulumi bujja kubeera butono tekigenda kukuluma nnyo naye sente bwezinaafiira mu mikono gy'omuntu omulala kigenda kuluma nnyo nnyo kubanga ojja kuba owulirira ddala bubi nga wekwasa omuntu oyo yanoonye ssente zo mu nsonyi we muko katono nyina kentereza wano kigenda kukuluma nnyo ssente bwe zinaafiira mu mikono gy'omuntu omulala zaani okuba nti zifiiridde mu mikono gyo kakati mugume muko mujjakoma omukole bwe mubanga temulina bantu be mwesigira ddala be mwekakasa bagenda kubakuumira ssente zammwe okulabika nti bazikwata bulungi mpaka lwe munaakomawo musaasire muko nyinza okubanga ntaataganye muko mu vidiyo eno naye tekibadde kigenderere njogedde bingi twatandikidde ku nsonga y'okuba nti emikwano agwe akunyiziza kuwali badde onyiiga ennyo naye ye akulaga nti ate ye agenda okunyiiga ennyo akusobeza ye n'anyiiga nnyo n'ekyokubiri ne nkubuuza nti ku sayidi y'abaami n'abakyala baliwo abasinza okuleeta obutabanguko mu mukwano baami be basinza okuleeta obutabanguko oba bakyala be basinza okuleeta obutabanguko saababuzizzaako nga ntandika naye nga welcome to my channel bamfita Abdul Rashid. Njia kukusabu subscribe ngoba tunaba video tuwela bila kujimpela like atota nge o notification bell tuwela bila kutela ukomenti yo wansao umpendo uza yo konsonga zange zengu uza mbeba za nyo yonaje musinzira ukubanga mfollowing up platform zenja ulo mwebali nyo mwebali ditala especially abo abategira bienjugira uboli yao ne mfuna mwaka tunu tuno nemo kategira nienda kubasibulira wano njia kusabamu kama katunda abankumire mubere bulungi mweraba.